abasomesa b'olulimi olugirimaani nga bakulembeddwa mu Proskovia na Kagera ne Samuel Sebagereka bategeeza nti olulimi luno luwa abayizi bangi enkizo okugenda emitala w'amayanja okusoma ku bwereere ssaako n'okufuna obukugu obw'enjawulo mu mirimu. Bo abayizi betwogeddeko nabo bagamba nti okusoma olugirimaani kibayambye okufuna emikwano ssaako n'abazirakisa ababaweerera ku misomo gyabwe n'ebirala. Ebiseera ebisinga bazadde baffe batebalina ssente okusomesa ffe abaana abaabwe okumalako kati abajamani babayambako okutusomesa. Okuyiga jamani oba oguddeyo emikisa mingi kusookera ddala okola emikwano si wano woka mu Uganda wabula ne mu nsi ya jamani n'amawanga amalala wewaawo agasoma olugirimaani. Ne buildinga ne confidence yange ezimbye obuvumu bwange nti nze ng'omwana sobola okuyimirirawo ne njogera mu lugirimaani. Ate nga Bugirimaani omwana wabanga asobola okwogera olulimi obulungi asobola okufuna omukisa okugenda n'asomerayo ku bwereere ate wamala okusomerayo era abasobola n'okufunayo omulimu. Kasita banga olugirimaani alutegeera bulungi. Mu ngeri emu abasomesa ko n'abayizi bategeezeza nti basanga okusoomoozebwa olw'abantu mu mbeera ez'enjawulo olw'obutamanya nnimi nnyingi nga kati basuubira bingi mu kuyiga olulimi olugirimaani. Abaana mu environment mwe bava babamalamu amaanyi. Bamugamba olulimi osoma lwaki? Buli omu amanyi mbu esoma olugirimaani njagala genda bweru nkole nfune ssente mbeere mugagga. No. Naye olulimi olugirimaani luyina enkizo ekisookera ddala luwa omukisa omuyizi okufuuka international kyetwaliisa okuba nti ajja buli wantu. Okusufu n'okusoomoozebwa kunji okuva abantu abalala abatalukola for example aba bakola olufalansa abakola olulimi ng'oluganda batuleetera obutaafu bela confident. Isaac Kakande omukwanaganya w'olulimi olugirimaani mu ggwanga ategeezeza nti abayizi 2004 mu Uganda be basoma olulimi luno era n'akirambika nti okusomesa olulimi luno tekitegeeza nti badibya nnimi zaabwe. Nti bwe tutumbula ennimi engwira oba ennimi endala zino ng'olugirimaani tekitegeeza nti nno tudibya Oluganda oba ennimi endala ezaffe ez'obuzaaliranwa. Je tobadde bwegatyo obwegatambudde bwebale kutugoberera okuva gye twatandikidde paka saawa zino tova ku BBS telefone.